Ate omuzira nkima ntuuse n'essula yaffe ey'omunaana era eriko omutwe ogugamba nti muwaanyi amira empagama. Muwaanyi amira empagama. Lugaba kyakulagira tokibuukako. Muwaanyi yalina abakazi abalungi, abayonjo, ab'amagezi nkumu, abasajja abajagujagu, abategeevu nga nabo abaweza. Bw'atyo buli kintu kye yakolanga oba kye yayogeranga nga kiba kirungi okuggyako mpozi ebyo bye yeemaliriranga yekka nga teyeebuuzizzaako ku bantu be. Buli kantu muwaanyi ke yazzanga eri omumwa nga kamala kuyita mu mitendera okutuusa lwe kamutuukangako n'akalya nga taliimu kye yeekengera kyonna. Naye ebyembi nga binajja, lumu muwaanyi yali kyajja atandika ati okulya n'amira akatole k'emmere omwali akagumba akatono ennyo akaayitira nga bateekateeka ennyama ye. Kakagumba olwatuuka mu bulago ne kawagamira, gwe wamma olunattawambwa lumuziba ennyindo. Newankubadde ng'omwami yamanya ng'amize empagama, teyakkiriza nti yali eyinza okumutta. Mbu yalowooza nti okukolola obukolozi kyokka kyali kijja kubuusaayo empagama, ng'abeera awo ku luggiiro ng'akotyonkoka. Naye yawulira afiira ddala, kwe kugamba omu ku bakazi be nti, "Owange, akagumba kangenze mu mumiro naye kandi bubi." Omukazi olwakiwulira ye n'akyasanguza ku luggiiro nti, "Bannange, omwami amize empagama." Abantu abasinga ebigambo baali babiyita bya lubalaato. Kazzi muwaanyi ng'asomoka. Abantu abakulu abaali okumpi awo baleeta ku biragala ebiggyayo empagama, muwaanyi okubimira ng'asiwa nsaano ku mazzi. Ebbanga ettono liti okuyita nga muwaanyi abolooga, emimiro gisibaganye, amalusu n'omukka tebikyayita. Mukama wange mbwe yali emmere yafuuka obudongo ng'olwo buli omu ali ku lulwe. Katikkiro yali atuuka bw'ati, muwaanyi n'atondoka. Mbwolwo ennyumba n'ejjula emiranga n'okwesasaabaga. Mu biseera ebyo nga muwaanyi yenna bw'afa, wabaawo eŋŋombe ey'enjawulo efuuyibwa mu mbuga abantu kwe bategeera nti omuwaanyi afudde. Abaami abaabanga ab'oku byalo okumpi bwe baawuliranga nabo ne balagira abasirikale okufuuwa eŋŋombe, ate abalala nabo ne bategeera. Mu bbanga nga lya ssaawa emu bw'eti ng'obuwaanyi bwonna butegedde. Naye ku olwo abantu beewuunya nnyo okufa kwa muwaanyi ataali mulwadde. Ku olwo abaami n'abakungu bonna abaasula mu mbuga ya muwaanyi nga bakuuma enjole. Katikkiro n'abaami abatonotono enkeera baatuula mu kigango okukakasa abasibe abaali bagenda okusima entaana ya muwaanyi. Mu buwaanyi ng'entaana ya muwaanyi esimibwa basibe kuba yabanga ngazi nnyo. Mu basibe 20 abaalondebwa nange mwe nagendera. Entaana gye baagera yanneewuunyisa nnyo olw'obunene bwayo, anti mu eyo emu ng'oggyamu entaana ez'abantu aba bulijjo nga 4 nnambirira. Ekyokwewuunya abasajja 20 abaakeera okusima, laba bwe tumala entaana olw'eggulo ku lunaku olwokubiri. Nga yali nnene. Enjole yamala ennaku 4 nnambirira ng'ekyali mu ddiiro. Abantu bonna beesomba ne baggwaayo okujja okulaba ku mukama waabwe nga tannaziikibwa. Ekyanneewuunyisa kwe kulaba ng'abakazi bokka be baasooka okujja ku mulambo, naye ate oluvannyuma mu kuziika ne sibakubako kimunye. Nakitegeera luvannyuma nti kya muzizo nnyo mu buwaanyi omukazi okugenda ku ntaana. Buli mukazi eyatuuka ng'awali omulambo ng'asuula awo ebbali akakomo oba empeta. Okwo nno kwe kwabanga okuzika kwabwe bannyabo, era buli eyamalanga omukolo gwe ng'addayo. Abakazi olwaggwaayo abasajja ne bafumbulukuka. Abasajja nabo bajjiranga mu bibinja ng'abakazi bwe baakolanga, kyokka bo tebaddangayo, wazira baasula awo mu kisaakaate ne mu nsuku eyo. Akasana kaali kaakafuuke mu ttuntu ne baggyayo enjole mu ddiiro okugenda okugiziika. Nze nali nninda okulaba abawaanyi bwe bazinga, naye kyambuukako okulaba ng'omulambo bagusitulidde mu kagoye kamu bwe kati ate nga kalebera ebitagambika. Yali musiraamu. Nga bamaze okumussaayo nabula okufa ennaku olw'entaana engazi ate empanvu ennyo gye twasima okuziikamu omufu, kumpi ng'ali bwereere. Naye mba nkyali awo ntuyidde n'essungu, okuziika ne kutandika.
Ekyanzigya enviiri ku mutwe kwe kulaba ebisero n'ebisero by'obukomo n'empeta ebyayiibwa mu ntaana nga bitumbidde nga n'omulambo tegukyalabika nako. Ebisero byonna nga bikaze, abasajja bonna abafumbo ne batandika okusuulayo enveera z'engoye ze baali basuulidde. Mu bbanga ettono bwe riti ng'entaana ekubyeko. Akatundu akatono ennyo akaali kasigaddewo ako ke baatulagira okuyiwamu olukuusi n'okuttaanya amalaalo. Enjuba yali egolooba okuziika ne kuggwa, ffenna ne tuva emagombe mu bunaku obungi. Nze nno olw'obutamanya byebuwaanyi bwe nategeezebwa nti nnondeddwa okugenda okusima entaana, nalowooza nti bannonzesezza ffutwa era bambonyeebonye. Naye si bwe gwali. Katikkiro n'abakungu abalala baakigenderera okunzigya mu kkomera okumponya ennaku. Yavaayo. Katono ngwewo n'ekigwo bwe nawulira ng'omu ku bakungu atugamba ffenna abasibe 20 nti muddeeyo mu maka gammwe, mugende mukungubagire mukama wammwe, ebibonerezo byammwe bikomyawo. Maama nnyabo, saagala kukulimba, njogera mazima. Okuva kwa Muwanyi nakwerabira olw'essanyu era n'okutuusa gye buli eno sejjusanga nti mu kukola ekyo nali musobya. Nga nzenna ntunula kimpewuukiriza ng'embwa esitamye ku ntaana. Wulira ekisoko. Nayingira mu kisaakaate nga simanyi na kumanya nti eyo yalinga mpisa, ng'abasibe abasimira Muwanyi entaana bateebwa tebaddayo mu kkomera. Mu kiro ekyo mwe mwali enjawukana. Bannamwandu n'abaana bonna baagenda mu maka g'omufu amatongole, era eyo abooluganda lw'omufu gye baakumira olumbe. Muzira eyali Katikkiro ye yasula mu kisaakaate ng'akuuma obuwaanyi. Abaana abawala abaali bagenze okuyigirizibwa okumala emyaka 2 abo bonna baddayo ne bakadde baabwe ekiro ekyo. Nzijjukira bulungi omwezi gwali gwa kakimpowooze ogwamulisa nnyenya wansi w'omuti mu luggya mu kisaakaate. Bwe nava mu emu ku nnyumba ezaali wabbali awo ne nnengera omukazi eyeerimbisaati mu muti akutte ku ttama. Ne ntandulula ebigere kasoobo okumusembeera, naye kyokka nga ntyamu. Mba nsigazzaayo akabanga katono nnyo okumutuukako ne nnyimirira mwekkaanye. Namwetegereza, yali muwala munene mumyufu omulungi ombalagavu. Omwana omuwala oyo ye yali Nnyenya waffe owedda. Nga birungi. We navumbulira ekyo wennyini, Nnyenya we yampitira nti munaku. Emmeeme yantyemuka, omutima ne guntujja ng'ogwaliko ekizimba. Gamba namagamaga nga n'okwasaamirira njesaamiridde ndaba oba waliwo omuntu atulaba, naye tewaali. Nga nkyali mu kutangaalirira okwo, Nnyenya n'ambuuza nti munaku, onneerabidde? Nze Nnyenya wo ow'edda yennyini. Nnyenya okwogera ebyo ng'avudde ku muti gwe yali yeesigamye azze mu bbanga. Ebyokuddamu byambula, wabula kye nakola kwe kuwa Nnyenya emikono gyange gyombi nga siina na kigambo kyonna kye njogedde. Naye ye olw'okuba nga yali mugumu okunsinga, kwe kuŋŋamba nti munaku, oli mukoovu nnyo mu mubiri, naye okusinga onnafuye nnyo mu birowoozo. Nze kwe kumuddamu nti kale tuve mu kisaakaate tugende tusule eyo mu b'emikwano gye tuliva ne tudda ewaffe gwe munnange gy'otomanyi. Twatambula mpola mpola okutuuka ebweru, naye ekyatwewuunyisa ennyo kwe kusanga abantu 1000 nga batulinze era ng'abamu beebuuza oba nga twali tugenze. Ffe twalemwa okweronderawo gye twali tugenda okusula kubanga buli omu yatusaba nga tugende ewe gye tuba tusula. Bo baalaba tulemeddwa kwe kutulekera omusajja omukulu omu eyatusanyukira ennyo era n'amalirira okutusuza. Enkeera tetwalinda budde kukaalaama nga tunyegera kudda Kikoota. Kyazira kwesimba tuti mu kkubo, ab'emikwano abaatulabanga ne bajja bunnambiro okutuyozaayoza. Bannaffe baatuwerekerera ddala okututuusiza ddala eka. Omuntu omwesigwa era omugumiikiriza eyali amaliridde okulaba ennaku ku lwange yali Weera. Ne Weera akyaliwo?
mu bantu abangi abasanyufu abaali bannindiridde kuba ndowooza baababuulira nti twali tujja amaaso ga Weera n'omubiri gwe byayitamu nnyo olwaweta bwe nti okutunula ku nju yange amaaso gange ku ye kwe gaggukira. Bwe yalaba mumwenyedde naye n'amwenya ne yeesobolayo okujja okutusisinkana. Weera yakuzibwa bulungi. Bwe yatutuukako n'afukamira wansi n'andalaamira n'aŋŋamba nti, Munaku, obulamu bwange n'ennyeenya bwe bubwo. Ayogedde ki ekyo? Yagamba nti, Munaku, obulamu bwange n'ennyeenya bwe bubwo. Tewali kirala kyonna kye yayogera, n'akwata nyeenya ku mukono ne bayingira mu nju. Weera bwe yakola ekikolwa ekyo saasooka kumanya bukulu bwakyo, naye oluvannyuma nakitegeera nga yali ndagaano gye twakola ffensatule eyali tekyayinza kujjululwa. Maama yakkiriza okubeera mukazi mujja era ddala yakuzibwa bulungi. Bwekyo n'essula eyo ne ngimalako, ate mu nninde mweddako ng'Omukama akkiriza. Ayi Mukama, tukumire ebbaffe eyo na gy'ali.